Malirize Bw'oba wano. Nga kyoyagala, ate kati nze nina obuzibu. Sirina mutawaana. Kati kitegeeza osobola n'okwenyigamukko just nga bwe batukola mu gundi. Mu saluuni. Eh. Byonna Osobola, mbisobola. eh, osobola, eh? Eh. Kale. Abadde oyagala kunyigamu. Ne bw'oba tokosa, naye nonyiganyigamukko muno mu mutwe miki. Kati nsooke nkunyigemu, ndeke malirize lumu. Tolaba. Eh, sooka onyigemu, then ndowooza ojja kumaliriza dda. Tusooke tuteeke wano eno bwe tuti. Mashini eno, oba oginkwatireko. Eh, kale. Nsooke nkunyigemu. Kati. Awo wali wati? Omutwe gukkakkanyeemu. Awo si wabi, nkolamukko bw'ote. Eh, bwentyo. Bw'otyo. Ate gwe ate ng'obinyumisa nnyo. Layira. Okimanyi nti singa bulijjo nsalira waka. Ya ne mweteeka mu masaaluuni nti mulowooza tetubimanyi ffe ebintu. Wulira obuwoomi bannange. Nyigamu nnyo. Tulyoka. Gwe nyiga naawe. Obadde ki? Taata. Akola atya taata? Anyige. Anyige ki? Twakkiriziganyiza kukola ki, taata enjo? Abadde asala. N'amaliriza okusala. Then nanyiga ku mutwe ne mu kibegabega. Anti twakkaanyizza ki? Kunsala nviiri. Kusala nviiri. Yes. Eno anoonyaayo ki? Wabadde wamuluma. Bwabadde yes. Bulijjo gwamunyige wamuluma. Ah, anti Naye lwaki toyiga ku nsi ya Mukama wabaaki? Anti mu saaluuni we bamala okusala nga banyiga. Banyiga Nga webale nnyo. banyiga. Buli Eh, weeyise wa saaluuni. Kati keno eringa ku musaaluuni. Taata enjo neesonyiwa. Weeyise wa saaluuni. Anti waŋŋambye musale enviiri. Ne nkugamba onyige n'amasaagi. Mba nfuuse wa saaluuni. Oba ofuuse wa saaluuni. Namusoke. Namusoke. Kwata ddamu Bwe nakugamba maliriza. osale enviiri n'otandika okunyiga omusajja wange amasaagi. Nasali maliriza. Taata enjo tewakyali kusalira nviiri waka. Tewakyali kusalira nviiri waka. Kwata ekkubo genda mu masaaluuni g'osale enviiri. Waŋŋambye nsalirewo enviiri. Ŋŋambye tewakyali kusalira nviiri waka. Si gwe yaŋŋambye okuddamu Anti okusala kati mukafudde enviiri. kamanyiiro. Eh? Seba oli mu masaagi onyiga naawe ogamba nga sikuwulira, seba anyige. Yeeyongera okunyiga Kati amasaagi. gwe abanyiga. Ani? Nyiga. Ani? Ompise wa saaluuni. Ompise wa saaluuni. Omuntu oba akola atya kati? Kati Kati enviiri genda mu nsalira. genda mu saaluuni. Nkunyule, nkunyule. Genda wekiba kyetaagisa. Wekiba kyetaagisa okyali wano.